program zula mazima nakutana hapa zula mazima express and doma utakani the untouchable guy the guy that you mama wanda bauta today saga na kuogera bingi ngena so kan to me the forum police ya police ya wa wanange anange ya police la wa banku ibisimu ya chibibi chibibi mbagala nyo walua be chibibi walua ba police ala wa polisi wa nilasatu afande Judith simanyi of course Judith something like that wangambi olina chivizi ninawa sirikara wali ya chivizi walu osi shaidi osi shaidi ya chivizi walu waba nonyeleze misango ku polisi ya nankuwade wanange nienda binu onya musimia wala kwa sirizo musimia yange ninawa polisi mbaga lanyo then when it come to Old Kampala ala polisi wa osi okothi I love you so much. Mwe wale kubanga munjagala nyonyonyonyo. Hey, ngeri jo munjagala musimanyi. Atena kuzino mwata nisawa. Sirikale na kuzino mungu ila nyama simu muneba za. Walo wale bombo. Simanyi wa mkuli ya bagambi ya nza dako nga muta niso kunegu. Yes, simanyi. Mwa mwatude muke yo mumitingi. Niwe bagamba antino za alimu laini banayi. Musagala nyobi tuye surprise. Mungambe kabucha alinete diki. Hey, mumanyi mungambe kabucha alinonye cabinet. Because... Na kuzunda baba sirikale na abantu abalele ba okubira nyu banne baza simanyo baba bagambye ntino yogai ali mu pakano osi nina osange wa entebe wali ha entebe ita bate manaka nila zile uchukube chigenda kye jibazi kana mozere ni bana ai kambija bali eh wale sirikale wa ngali osi manani kwera bidya manani na osi bwana bwana la programu no kwera bidya manyango kwera bidde ni kwagala nyo kwagala denro general simani ndefukate denro ha denro simani bikibwa bya maji bino sagana pagwe ndefuka obone fitina atichi ha denro bichi ebombo ndefuna denro robert yani kitit robert igisuman waita gisuman kitit robert Marigwe refinanti jenu, wali jenu refinanti wichi Sita jukira bulungi rankaza mwani Rankaza mwanazo zimbuza wuza Na ye, mbaga la nyo wa sirikali mwana mwana Na wa sirikali wali ya Somalia, who watch me from Somalia Munga mba mungu jaga la nyo mwaga la dana Rija gana kujeyo, na hene inti awo Nenga mwasaja mumpa ambile yo sewo Talo lini nyiti lani mungu wa sawe mundu sewo Na mulo uza nange Na ye, mbaga la nyo wa sirikali wali ya Somalia Mbaga la nyo Mbaga dala. Engeri je munjagala mwe nakuzinange yemera likiriza nyinza okubanga omukulu yabagamba ati no aha oyo yaddako kati obanga mwali yo ne muvote ne mungambe nga bukyali mungambe ekintu kikwate mu kuba era walemedde ko muya yatandika ne mundu musangu zokka tuziweza abasirikale benina mikwano gya mundu musangu tuziweza nsiko kati nyingi nyao wao kukuchi makerera walu akasiko tusobola kutandikira mu ako sobo okulumba siko nyingi mmea yagenda mu siko nape tuine siko wano so tugwa mu kisalu awo ko awo ku makerera ukale ne tutigomia onola bo buzu lawo walu watu mono ya tulumba o CPS sada no kusaga awo Kwao tuwa ya makerega wa mkasikawa na tulumba CPS. Ya chino tuwa chua mjenda. Na tuli mchintu. Na siku weli ni wali entebe waliwe njini kufene state house. Tulumba wa sewa. Magena ne mirawo. Wakute mlawo. Wakute muti ne tulumba ne tustome. Nidi tujuzo umia ine kumuka tumundia kwa sewa. Wadede nina wazili kala wapagira. Anae, unakule wali mkubi ya tumu kusima jina kumayi. Tereza nasao mbabuli rao, siza yogera, AI yogera ilasi yeze. AI yewe yogera, sara wasi yeze, ilamu jakule tumu kakafumbo si AI. AI yogera, so. Anais, I love you so much, ya wasirikali, mikwano jange mbaga lanyo, mbaga lila dala, nanda wasirikali wali ku polisi yenteze. Polisi yente wa sirikali, polisi yente wa sirikali mwe.
ndibakomerawo oludako naye nga mbagala nnyo mbagalira ddala ddala mirundi mingi nnyo nga munnemesa okutwala emirambo gy'abaana be poliisi entebe baana mmwe. Okay, let's go in the shop. Tuyina mwana famire famire eno omwana yankubidde essimu ali bweru kadaama nannyonnyolamu ensonga then ne ba kadaama ono balumiriza taata waabwe yasibibwa ng'emisango gyekuusa nti ne babba ente naye nga balumiriza nti nno omusango teguli ku nte wabula guli kukuba nti nno omusajja oyo yandibadde nga nayiba nga bamanyi ebyekyalo nti nno n'omuntu ali ewala abanga nayiba gwe balumiriza mugagga naye omwana muwala ono alumiriza n'omugagga ono olw'okuba mukusooka yali eyagala maama ye yasooka okwana maama nga bamanyi labeeka yasooka okwana maama kati maama n'agaana naye bakazi nammwe omuze bwe mba nkukwanye n'ogaana tolina ate kufumbirwa kumpi nange. Lwaki oba ofumbirwa kumpi nange ate nga nange nakukwana n'ogaana noonyaako awalala. So balumiriza nti nno ky'osanga kwe kwa omusajja ono olw'okuba ye yasooka okwana omukazi ono n'agaana nno ebintu bya ddamu naye kati yazzenga ayina ekiruyi ekyo olw'okuba agamba nti nno nze nina ssente ndi mugagga lwaki omukazi ono yaŋŋaana n'agenda n'afumbirwa akasajja akaavu. Kavu tenayitanga wano naayita ewange okakuwa ali lubuto ekitegeeza akasajja akaavu kamwevulunga omusajja najja n'abeera n'ekiruyi ekyo najja n'abeeranga n'ekiruyi ng'anoonya w'abakwasiza paka lwe yatuuka ekisenge baya myaka no bannanga abasajja nabugannaawe myaka giyiseewo katuwulire sitole ya mwana muwala ono bwati we yasoose okunkubira ng'ali bweru n'asooka anyinyonnyolamu mu nsonga za taata we bwe ziti ze baamusirisizza z'ayagala muyambeko okulaba nga taata mujjayo mu kkomera like this. Hello. Wangi? Onsibye tosiba. Kulungi nnyo wasiba otya? Mugende siba. Amanyi aba mpozi gwani? Bambita Marion. Marion yani? Na Maganda. Oliwa? Ndi Dubai. Kati njagala onyinyonyole buli kimu kyonna ekyatandika lwa nsonga audio yo erimu ebintu ebiwa oba biki oba AC oba ki biri mu sibitegete. Mbadde ndi kufumba bambi nga ngezaako nti oba onampulira naye bansonyiwe sikigenderedde. Kati kiki kyatandika kiti exactly? Siwulidde lwa nsonga audio zirimu ebintu ebiwa ebigira bibadde binumya bulumya mutwe. Okay, muzeyi waffe musuubuze. Taata we yaani? Bamuyita Boza Sadat. Abeera ku kyalo ki? Tubeera Iganga mu kyalo bakiyita Nakigo. Muzeeyi musuubuzi wa nte. Agula nta zino ez'oku kyalo nti waliwo amuguziza ente olumu n'agenda embalala n'asuubula. Omulimu ogwo agubaddemu ebbanga kubanga gwe gubadde omulimu gwe. Ebbanga lye tukuze lye tubaddewo wakaawo tetuwulirangako muntu alina kompulayini nti oba muzeeyi yamukampanyiza ekintu kyonna oba kyoba ki. Naye bwaki olunaku lumu muzeeyi yagenda embalala n'asuubula era nga bulijjo n'agenda n'akomawo bulungi. Naye bw'aba akomyewo okusinziira nti aba alese ente nnyingi oba olumu kati n'abagundi banne bano abasuubuzi olumu nga bamuwadde ssente ng'alina okubaleetetako ssente ziba zirina okutuukira ewaka kati ekiro ekyo kye baleese ssente tebeebaka balina okukuuma ezo ente. Ekiro ekyo muzeeyi we yakomawo muganda wange omukulu waka wabaddewo n'omwana atuyambako nti nikyosoba muzeeyi aguze ente ku kyalo nga walako ono omuvubuka agendayo n'azikuba n'azireeta kati kumuka yatukesera ng'abeerera ddala aha naye ng'era niwaba afunye emirimu ewalala nga wanene waka tewali ng'agenda n'akukola ewalala naye nga
yali tuka iseda nga berere gdale waka. Kati echiru chino mzai chale tente babi ila wabweru abantu basatu muganda wange mwenyini omulenzi tata gubaitani muganda gubaitani bamu itaboza badito. Kati mzee yengeri yali nti atambu de chino nti ya kumye uo nga tambu de uligendo luwa mta ya soko la kukesa ono mvubu kalinga mumu yake mekono watuwa ugera kone ya kupente miaka anga abiri mwe abiri ya abiri mwe sato mbali murenji ye muno ono muganda wangi okay. Kati mzaite ya soko la kukesa okusinzira nti yali atambudde olugendo luwanvu n'abagamba sigenda kusobola kesa kambalekeyo zaali sawa nga musanvu ogw'ekiro okuuma nga babadde bakiro bakomenta batabazibba zebasuubudde zebasuubudde kati okusinziira nti muzeeyi yali atambudde olugendo luwanvu n'abagamba sigenda kusobola kesa ndi mukoowu kangende mpumuleko mwemusigale nga mukola ki nga mukuuma muzeeyi n'ayingira. Ono omuvubuka ono omulalo w'ewaka yali asuze ne pulogulaamu nti singa bwe babukedde bulungi ng'alina ente gy'agenda okukuba aleete ente ngenda ng'ani agiguza eyo gy'alina okuba nga mukwano gwa muzeeyi ye yagiguze jjukira nkugambye nti muzeeyi wabanga talina wanene emirimu banga amaze okukola emirimu ono omuvubuka ewaka ng'abantu abalala bakola ki bamweyambisa ng'ente gy'alina okukera okuba ng'eri ku kyalo okwo oba ng'eri kuwalako n'ekyalo ng'eri ku kyalo kirala otuma ku kyalo kirala kyebayita ani ng'alina okugikuba yali ente yali agijja ku kyalo kyebayita ani oba gwe tokimanyi ekyalo njya kibuuza maama. Kati we bwakya saawa nga kumi n'emu bwakya bulungi ono muvubuka ku saawa kumi n'emu n'atandika okutambula okugenda okuleeta ente. Ono brother wange naye n'agenda ne yeebaka kubanga era obudde bwalinga obukedde saawa kumi n'emu saawa bbiri ono muvubuka yali akomyewo agenza okukola ki okukuba ente. Yagituukiza waka n'agisiba n'agenda ne yeebaka naye kubanga era ekiro baali basuze bakuuma ate akedde kukuba nte kati era nga naye alina okuwummula ng'omuntu. Omuzeeyi obwatya ku makya ng'alina okugenda ku lufula basabe nte naye tebaasala ku zino nti oba ze basuubudde nti oba eno gye baleese olwedde zino zaali weziri. Kati ekiro ekyo kyennyini tebaakuumye ente ejja ng'ebula ku kyalo. Ku kyalo kye muliko kyennyini ku kyalo kye tuliko kyennyini nga ya neighbor oba nga distance nene muko distance nga ogamba nti ebyekyalo nti muli mu LC ndala na bali bali mu LC ndala naye nti mubeera mwemanyi naye nga nayini temumumanyi aha nga tumumanyi nga naye temugimanyi tetugirabangako na guno gwaka ngamba ente because ne omuntu gwe mumanyi era nga amaka g'ebyalo we gabeera nno se maka tegalina bikomera ente y'omuntu ebeera mu kiraalo mba mumanyi ne bwebe ekutuddemu gamba naye ente ya gundi Ezekeri eri kwegamba muba muzima muba mumanyi omusajja ono gwe twogerako agamba nti yabbibwa alina muko ku ssente alina ente nga tugamba nti ente zisukka mu kumi kitegeere eziri awaka eziri awaka ekitegeeza alina ente alina ente ente weziri okay tugende maaso aha ente weziri kati buke era ku makya ekiro ekyo kyennyini agamba ente ye yabuze. Naye ekubo nga wogamba nti ekubo ono omuvubuka gye yagenda okukuba ente yeno gye nakugamba nti baali babuze lye kubo lyerimu nti oyita wa musajja oyo ne weeyongerayo okitegeere
Oyita mu makage, oyita ku bbali oba. Nga omanyi nti mu kkubo omusajja ono tali nti oba ali ku kkubo kwennyini. Nga omanyi nti mu kyalo omuntu azimba naye nga waliwo obwo obukubo obutonotono ng'akantu kayita ku maka g'omuntu bw'ati ng'olina okweyongerayo ogende. Naye ng'abantu balikozesa. Kati eryo ekkubo. Omusajja ono bwe baamubba ng'agenda ku poliisi ng'aleeta embwa. Embwa ng'etambula ng'esibira waka. Ng'eggyayo n'omuvubuka ono eyakeera ku makya okukola ki? Yali yeebase yakeera ku makya okukuba ente ono akuba ente. Aha, yali yeebase. Embwa ng'egenda ng'emuggyayo. Nga bakyekinga waka ku nte ezaaliwo ze baaleese naye n'ente gye baaguze nga tekuli nte. Nga babuuza zino ente nga bagamba ez'embalala nga baleeta ebizoogerako zonna gundi zonna nti baluwa babeera nazo naye n'ente gye baakubye nga nannyiniyo waali eyagibaguzizza byonna ne bibeera nga biri kiriya nga tekuli nte eyabbiddwa. Kati nga bakwata omuvubuka ono nga bamuyingiza ekkomera. Nga batandika okumutulugunya byonna nga bagamba nti mumukube munaamuggyamu ekituufu. Omuvubuka n'agamba sirina kye mmanyi. Omuvubuka yali yavaawa. Omuvubuka weeyo mu famire mwennyini naye yali yafiirwako maama, yafiirwako taata. Omufamire yo. Iya. Kati muzeeyi n'amugamba jangu okole ki obeere wano kubanga yali ng'ebyokusoma yabivaako webyo n'amugamba jangu obeere wano tubeere wano ng'onyambako. Kati batulugunya omuvubuka ng'agamba bayinza okuba nga babba ente naye bwe kiri nti oba natomera olusu lw'ababbi nti oba ekkubo ly'erimu nti oba nayita owona omusajja nti oba ente ye yabula ate nange nalina ente ku makya okwo kwennyini n'agamba simanyi naye simanyi mayitire g'ente. Okuba ebakwata oyo omuvubuka waayitawo ennaku bbiri ne bakima muzeeyi naye ne bamukwata. Nga ye muzeeyi bamukwatira ki ng'ate olw'okuba amaka gaali gage? Anti amaka gaali gage suspect. Ente embwa yajja mu maka ge. Ate ye yali akuumuuna omwana. Twegayiridde omusajja ne boogera n'omusajja omusajja akalambidde. Kati ye aba olwo omusajja ayagala ki nannyini nti ye nannyini nti bamuyita batya yaani amanyi mumanyiko erinnya limu bamuyita Kagaire. Ani? Kagaire. Kagaire. Kakaire oba Kagaire? Kagaire. Si Kakaire, Kagaire. Mbadde siruwulira nkako naye aba musoga. Kagaire naye aba musoga. Tukuze tumulaba okwo era alabika era w'okwo nga musoga. Kati kigambibwa mbu bano ababiri muzeeyi nono musajja ng'ogamba nti gundi ne gundi tebakwatagana oba okitegeere. Nti babaddemu n'ensonga zaabwe nga bo oba kati alikozesa eno nti alikozesa eno opportunity kuba yali amunoonyanga oba ebbanga lyonna nga talina ngeri wamukwasiza kati nekijja nti embwa eze mu maka g'omuntu gwe batakwatagana naye oba okitegeere. Kati mbuuza buzibu ki obwaliwo oba obuliwo wakati wonoono omusajja busonga ki bawawulira oba nsonga ki nti n'omuzeeyi lwaki takwatagana n'oyo omusajja nga birimu ki? Nze ngaze anti bw'ogenda ng'onyumya n'abantu abantu bo nga abazadde tebabyogera oba okitegeere. Naye bwe nanyumyako n'omuntu omu nga n'omusajja ono eyasibisiza muzeeyi ng'agamba nti bukyamunoonya ku guno omufunye mbu ensonga yali ntyo nti oba n'omusajja mumami okufumbirwa nti muno yamwagalako
ono musajja ono eyasirisiza muzeeyi. Mami wo yayagala kwoli omusajja. Kati kiringa ogamba nti mu buwala bwaffe wabeerawo abasajja bangi abakukwana. Maama naye yali wakukyala okwo. Mami teyali wakukyala okwo, naye wali muganda w'omukulu yafumbirwa kukyala okwo. Tegeza yajjangako nga tibita nga abavubuka b'okukyalo bamulaba okuli taatawo n'oyo omusajja. Mami yavanga eri ewa jjajja kati nga jjake newa muganda we ositegeye nga jja atiribita balaba ekiwala. Aha, kati nsuubira mami yatunulatunula naffe nti otunulatunula n'ogamba ono anaasobola okunkuuma ono taasobole. Naye mami mukwogerako naye ensonga ezo gwali ogizimubuuzizaako oba abazadde bo tebazoogera? Mami nga yenga obugamba nti mbamutudde n'omwana kati w'okula muno maama afuuka sisita. Mami yayogerako ezo ensonga naye nga na bino tebinnabaawo, kitegeera? Nga w'ogamba nti omuzadde akubira n'agamba oba onoonya omuntu tunoonya muntu alina ssente, omuntu asobola okubeera ne ssente naye nga tasobola kukuuma ng'ajja kukabya amaziga. N'agamba nze abantu bangi abankwana kuno nga wendi awo nga bankwana nga balina ssente naye nagenda ne taatawo nga talina nnyo kyalina lwa nsonga nti yalina omutima omulungi. Anti mukwano kye ŋŋamba okitegeka? Waliwo ebintu bya njawulo. Waliwo okuba nti yali amukwana n'amugaana. Waliwo okuba nti no yamukwana n'abeerako naye n'alaba ng'empisa zo si nnungi, ne taata ng'amukwana n'asalo n'agenda ne taata. Tabeerangako naye. Maama bw'agamba. Tabeerangako naye, iya. Okay. Tabeerangako naye. Kati iyo oba nsuubira ekyamuloma kiringa ogamba nti okwanya omuwala gw'olinamu ku ssente n'agenda n'omuntu atalina oba gw'osinga, okitegeye? Ate n'afumbirwa n'obuli lunaku n'obeera ng'omulaba ng'azaala abaana. Muli ku kyalo kye kimu kati oba muli nsuubira watuula gamba kale singa ono omukazi yali wange ng'alaba n'omuntu eyamutwala ng'amusinga buli kimu. Nsuubira kati babaddemu n'obutakwatagana ng'obwo ng'abasajja n'abasajja, naye nkati nga nze nsuubira nti kati muzeeyi olwedde yalina maama ayi aba takiirinaako buzibu, kitegeye? Naye oli eyalemererwa okutwala. Nsuubira oba nga ayagala kulaba ono nti oba ali wansi oba nga ayagala oba ku nti oba amukole kino bamusuuza naye nga te tekikyasoboka nti oba ne bwamulumiriza nti mami agenda afumbirweyo. Naye emyaka nga miwanvu ngaba yasiba obusungu okumala ebbanga ddene. Eyo ensonga gye mpulirako nga bw'ogamba nti w'owuliriza abantu emboozi gy'obajjamu nti oba w'owuliriza nti emboozi y'abantu eyo ensonga yeriwo ng'ensonga. Taata baamusibirawa? Naye omusajja aliganga ku poliisi kumukomera? Ensonga zino bazijja mu poliisi kati zayingira mu kooti. Anti kati era poliisi eba yavaamu yawaayo dafayiro baamusalira oba akyali ku remand? Amazeyo bbanga ki? Emyezi kati gigenda mu ebiri. Tugezezzaako okugamba nti muzeeyi afulume kubanga obulamu bwe era muzeeyi abadde namulwadde nga ali ku ddagala. Lwaki tebamuwa bbeeyi? Nti engeri biganye tugezezzaako buli kimu ono omusajja ateseemu ssente nnyingi mu guno omusango. Kati omusajja ye ayagala ki exactly? Omusajja basooka ne batuula ne bagamba muteese engeri gye muli nti muli baku kitundu. Nagamba yagala obukadde 10 obwiki nga ssente teziriiwo. Nzeyi nagamba yagala kuntunza maka abaana bange n'abakulizaawa nve mu nkomera nga ntunza amaka tusigale nga tubundabunda. Nagamba ssente teziriiwo. Omusajja n'aziremerako n'agamba oba tazirina ate nga tuwadde n'ebbanga nti nzaagala mu myezi ebiri obwo obukadde 10, kitegeere?
ate nga ne gundi nti bwe tubalira nga ne bali abanyini balo yanga bagamba bagala obukadde bubiri kati nga bonna batwagalako obukadde 12 ng'essente teziriimu nange ng'omuntu lwananwanako naye muzeeyi yali anabirira ewaka kati oba olina okufunya omusala olina okugula emmere waka abaganda bo balina okusoma maama kati takyakola abeera bwati mu kuzunga kuzunga oba omanye ebintu by'emisango omuntu asobola konsentratinga mu kifo kimu nti akole tasobola kukonsa aba aliya amagezi aliya koona alabekoona alabekoona nti muzeeyi akoze atya okuvaayo tugezezaako muzeeyi bamuwe bbeelo biganye biganye kyenkugamba nti biganye kati nze kyembu ate omuvubuka oli baliyo bonna baliyo bonna kyetuwana nti singa bafuluma guno omusango ba ne baguwoza nga bava wabweru oba singa tumanya amazima genna ensonga ogomusango muhambu nnyo olwo simanyi lwaki baba basiba omuntu okitegeera byajjanga okusaaga jjukira ono omusajja oyo mwennyini alina muvubuka mutabani we mubbi ku kyalo mugamba nti ku kyalo mubeerako abantu mugamba nti omuntu abo batutumugunyiza ku kyalo kuno abo abavubuka mutabani we ali omu ku bo era basooka ne bakwata ono omuvubuka ne bamutwala ku gombolola kati oosi n'amugamba olikwata bano abantu naye tolina bujulizi bumala nti be baakola ki be babba ente kubanga era ne mukukwata ono omuvubuka ekizibiti kye batwalanga ekizibiti yali tooki gye bakozesa ekiro nga bakuuma ye n'agamba nti eno tooki gye bakozesa nga bakola ki babba kati ye yali mu nyumba yamanya atya tooki gye bakozesa anti kati yasangayo tooki n'agamba tolaba nga balina tooki ezo ne tooki z'omu ku ze bakozesa okubba okiteeka tooki amaka g'omu byalo gabeera ne tooki naddala omuntu omulunzi omuntu abeera nente afuluma ekiro n'amulisa ate wuuyo yali ava yagenda okukima ente ng'obudde bukyali ng'obudde tebunaba kukya bulungi era ng'alina n'okukozesa tooki era n'ekiro okuuma balina okukozesa tooki anti kati ono kiyakwatanga ekizibiti kati ye omuvubuka teyabanyonyola nno bannange nayiseekaawo nanonyonyola polisi because embwa ewunyiriza olusu oluba lwasembyeyo okuyitawo buli kimu tukikoze buli kimu bakinyonyodde twogedde byonna biweddeyo naye nga womanyi nti e Uganda n'enguzi nti omwavu tosobola kuwoza na muntu mugazi okitegeire nyogo byangu nnyo muzeeyi ajja kuba mukomera ekyo kyangu nnyo naawe kyangu nnyo muzeeyi singa oba tusobola okumanyagana amazima n'omuntu eyabba ente kubanga n'osi yamugamba n'agamba mutabani we muzeeyi ajja kuba mukomera ekyo teki muzeeyi osi yamugamba ki n'agamba mutabani wo baze nga babba kuno ebintu n'agamba na zino ente wetunoonyereza kubanga ekyalo kibeeramu ebigambo kitegeera bw'ogenda mu kukitundu n'otuulamu butuzi bwoti abantu babeera bayogera tiaha n'amugamba okusinziira ku information gye tufuna mu bantu mutabani we mwennyini ayinza okuba nga ye yakola ki ye yakubako ente n'agamba abantu b'oli kutulugunya abantu b'obwereere naye olweddewo muno omusajja yalinga ebintu abiteeseemu sente omusango n'agujyawo ogundi kugombola gutuuse ku poliisi abijjemu poliisi agambye tugenda mu kkooti nga kyalinga agamba nti agala basalire mu nsi kubanga buli ente nga tennabula era waliwo akakuku ako nga mwemanyi nti no wano ne wano bafamire eno tekwatagana ne bali eri ku mutala bo nga abantu n'abantu fe abaana tetwali nga tetukikuliriza nnyo naye kati bino we bizze bibeerawo ebigambo kwe kuvaayo obulungi kitegeere okay kati nze obadde oyagala nkuyamba enta mukwano nze okusinga njagala kumanya singa osobola okutuyambako netumanya omubbi eyabba ente n'ekirala kati ekisinga obukulu nze kyenjagala osooka okulaba nga muzeeyi ava mu kkomera
okunoonya niyabba ente biki biki ebyo tujja bikola naye nga muzeeyi bali bweru. Omusajja oba yasiba omusango nti oba yagusiba kubanga mami buli lwagenda n'ayogera ne bamugamba genda oyogere nono byonna ne bituuka ng'ebiwadde ne wabeerawo ekiremesa ne babagamba mudde olunaku eri paka leero buli kimu kiganye. Okay, kakati because bino bino naye nga mami naye yaliwo awo awaka. Mami yaliwo. Kati mbadde nsaba ensimu yange ogiwe mami, njagala kwogerako naye katono then nja kuddira owulidde gamba mami atekeko ya time ankubire kati kale kamunonyeko wano ndabe kale kati kale kamunonyeko wano ndabe kale kale kati kale kamunonyeko wano ndabe kale kale kati kale kamunonyeko. Okay, omwana mwana oyo nga bwanyenyedde bwatyo owudde nga ngamba mu kino njogere ne maama anyinyonyole kati awo enkoko ziba zaagala kulya breakfast awo ziba zaagala migaati giriko blue band bwekitono chai w'amata nebajazi mwe enkoko muziwa chai w'amata gisirike kati awo ajja kunyiga ajja kunyiga mbu olwokuba ngambye chai enkoko maziwa chai w'amata nga ate yobalidde ku busi mwili ya kubusi uwe zange zinywa chai wa mati. Okay, wama kuko zingi de msaundu wa fe na ye mwano yewe mugane ene togereko ne mama nampa mama bwati bwageze maso nokunyi nyonyola ensonga ezaliwo ezasibisa tata bwati banyonyola jebale kwa mama kale sebo nawe jebale bampita umaru kakande yeso Marion yangambye uwo ndi abaye kubadde namba babadde kunonya online gatoliko. Mbadde ko na mvako. Oyo ja kudakao naye. Angambye ku nsonga za mzee yayagala muyambi. Yeso. Nenjagala soko nyinyonyole mu ko che kya aliwe exactly. Ekita ekyaliwo. Waliwo olusoga olulira. Ja kwogera oluganda n'olusoga lusinga tabike mu ko sibulira bulungi. Naye ka ngenda kubitya nkati yako ojja kubitegeera jambi tabula yes sir. Kati kyenyinza okugamba nti ku kyalo kuno kwendi kwetuli kuno babbe ente walina ku ne babbe ente saali po satu nze twabitegeera bba wange mukindaagi musazi wa nsolo kati wakaawo tulina omuvubuka yafuuka oba nga mwana naye is over in pain. Yabakubira ente ku lufula we basalira ebisolo nga eggombola yakubira buli omu ayagala nti oba nguze ente eri gindi ne bamusasula n'agenda n'azikuba n'aleeta oba eri omu n'aleeta naye abadde asula waffe nga muganda w'ono bba wange kati babbe ente kumpi n'olufula we basalira nga kugombolola kubanga ffe tuli kumpi n'eggombolola sub county kati we baeze saabitegeera era nebba wange alabika era naye yali tamanyi nti ku kyalo babyeko ki ente bwakeera ku makya ennaku z'omwezi zaali nga 7 ogw'omusanvu n'amuyita yakeera kumuyita nga ayagala mutwalire eiye ku lufula kati ye yagenda okumuyita nga nze mubulidde afulumyemu ne mugamba gw'oyita taliimu mubulidde afudde alabika waliwo ezagenze okukola zibeera ziwera ssaawa nga 6 ku musanvu nebaayo mulamu wange najja ngamba nti oli wano babbye ente wa gindi ate omusajja bamuyitaani gye babbye ente Kagaire Kagaire Silvesto bamubbye ente naye aleese embwa ziriwa mu waka namubuuza emirundi ng'etaano n'avaako n'angamba oba towulira kyengamba kyekyo embwa eriwa mmwe bagireese naye ekutta oli omuvubuka eyingidde maaso naye mugyayo ne bamukwata
na eba mtuto kugwambulala. Ah, na guamu nyama nyenda langa, nyezi nguongo bitabuse. Nyezi hao, na bela, nyezi kubanga, siku, bata uo, yali tali uo. Yali tali waka? Yali tali waka. Nga genze wa kulufula? Nida, awo sasa frazazi wedeko. Hmm. Kati ye yali agenze oba mucha mubyalo kwa galera ati womalirize ero ino kunonya yencha oba yibitia na ye yali bwakataliwo ne mukubira oziwulira nti oliwa balese embwa ababye wajinye nte nti naye ere bwe balese embwa ege eze waka nekwata oli omuvubuka nangamba nkakate buzibu omuvubuka oyo nti mwagadde okumacya nga waliwo seeta gwagenze okubira ente era agireese okulufula era nange ekitere nzitegeereddeyo nti agenze kukubira aseka haluna nti naye agireese naye tebagisazeewo eri nti o naye nga muzeeyi yeze yali aleese ekiro ekyo yali bali bazisaze oba zaali waka ye yagireeta misana angamba because omuwala ngambye muzeeyi ye yali aleese ekiro ekyente olwo ngamba yazireeta misana ekiro ne baba nga balina ozikuuma ye yaleeta emisana nezisulawo neeri eyaffe naye muzeeyi ze yali aleese bali bamaze ozisala nedda zaali nazo embwa eyagira yalina emu wogattako n'eyaffe eyawaka kwekuweereza ndoza zagambye naye eringa waka eyali weeri eriri buti naye azadde kati olunaku olwo ye ya eneji yali ateko okutwala kulufula yagitwala ne bagisala kumakya kati ba polisi tebagisangawo ate yaliwo yente teyaliwo kati eno omuvubuka gye yaleeta yali nga agitutte ku lufula naye teyali yakusalibwa era nibwe buli eno ente eriwo kati ne babeera nga bamwagala n'abuuza ate banjagalira ki ng'omuvubuka ye bamaze omutwala ku kugombolola aha nze ne ngendayo kudda following day ne mubuuza gwe gundi oba waliwo we wabaddeko mu kikolwa ekitali kirungi zitya kubanga yaliko mu mupiira n'avaayo nagawaka n'angamba mulamu teri kintu kye nabadde kuulikolwa nti oba kyabujja oba bitya nkedde ku makya ne nkubira owa boda n'ntwala gye ngenze ne nzigyayo nengenda kulufula ne nvaayo ne nda wano ne mbeerako mu senta ne nfunako ekyokulya kwe kudda wano neebake emba wensanze kati oba bitenda kutya ebamutwala ku CPS Uganda ebagenda ku CPS ejinja Iganga aha ono omwami gwe baddako entute n'agamba ono omwana alabika si yeyanzibye mbadde njagalako omukyala waawo oba bbaawe bombi mbaagala omu ku bo nze bwe nagendayo yali atudde eri ku mabbali angaawo kakyali kugombolola teri kye yanyiga nange teri kye namunyiga nenvaayo kati bwe bagenda bamutwala Iganga ye n'agamba ayagala nannyiniwo kati ne bajja olwasooka tebaamusanga neemukubira essimu ne ngamba oliwa nti ngenze kusuubula ngeno ewalaano nga yali agenze ne piki nemugamba baali kukwagala nti ani nti poliisi ye Iganga bwe yakomawo n'alaba ngaali stressed n'agamba kangende Iganga ndabe kye banjagaza n'agenda n'atambula n'akwata piki n'agamba banna bino bisayinze kangende ndabe ekiriwo n'agenda bwe yagenda yasanga bano tebanavuse eno gundi kugombolola kutuuka wali ku CPS Iganga bwe baakomawo n'agenda ne yeeyanjulira DPC oba yabuuzaani nti nva DPC yaani ne bambuulira n'agenda owa DPC n'amubuuza n'amugamba nti obwedda nti nze bampita gindi baŋŋambye onoonya n'amubuuza ani akubulidde nti nkunoonya ati mukazi wange yankubidde essimu n'angamba onjagala nange kwe kujja DPC n'amuleka awo n'ayingira n'anyumya omutwe n'ayingira n'afuluma n'amubuuza ogwokubiri ongambye gwani ani akugambye n'amuddiramu n'amuwaawo omusika n'amugamba mugjako statement n'amugjako statement bamugjamu engatto oziyingira n'ayingira ekkomera ne babeera awo naku
sako zaali bbiri ne tugenda ne tumwemirira ne wabeerawo eyamwemirira n'afuluma ye ku bondi ku bondi ne bamugamba lwali wamukaaga nti komawo ku mande n'addayo ku mande ne bamuwa wiiki najja n'abeerawo wiiki n'addayo ku luno lwe yaddayo ne bamukwatirayo ne bamugamba tuli kutwala mu kkooti nga fayiro ewedde n'akabeesimu olubaale biragano fayiro yali ewedde nga bagiyise ku state n'akabeesimu nti mugambire abeeka mukyala wange mugambe nti agize ki nti bali kuntwala mu kkooti situkiramu neŋŋenda nga wentuuka kkooti simulaba oli n'agamba nti mulala agende ku poliisi omulala agende ku kkooti ku poliisi netunoonyayo nga babibuzaabuza yaliwo ngaabuzaabuza eri yali agenze enesigeno ku kkooti nga tali mu bebaleese kkooti yayiganga kati awo nali ndi awo ng'afuna esimu nti oli awo ddayo ku poliisi bawo gyali neŋŋendayo era kwolwo nalwa twalwawo okumulaba netumulaba netumuwa ekyokulaba netumubuuza kyekigenda mu maaso nange tugamba ntya bangambye bantwala mu kkooti kuba oli omwana baali bamutwala ng'era ali mu yero nga bamuteekayo ne bagamba oli ku fayiro y'oli omwana naye noona agenda muze kati awo yaliyo ennaku ssatu nga tebamutwala ne mbuuza bakukutta ku mmande nga bagamba bakutwala lwaki tebakukutta waliwo omu n'agamba nti teyagenze saawa zaabadde zigenzeo tuesday ne batamutwala kati tuesday we nagendayo era nali ndowooza nti oba bamuleese eno ku kkooti nali ndi eno nga bagamba bakuyita bamutuuziza bamujja eri mu poliisi bamuleese mu gundi eno mukanyisoti eri yakale ku mabbali eyo kabyattaka nga eriyo omusirikale amugamba kkiriza osasule kkiriza osasule n'agamba liira naye naye kkiriza entya ekintu kyesaakola kyesaakola bwe yekajja n'agamba nti ekiwano onaŋŋamba munzikirize naye mpulira obulumi nzikirize nti ekintu kyesimanyi ne bibeeraawo ne bamuzaayo olwokubiri olwokusatu baakera ne batwala we batwala mu kkooti oyo ne bamuleka nebuuza lwaki bali kumuleka wano nagenda okulaba nga baleeta motoka ya poliisi nga bamuteekako nga naye bamuleeta amangu eno ku kkooti ku kkooti baamusomera busomezi nti oli ku fayiro bamuleeta ku kyembaazi mu kyembaazi eziri awo ne bamugamba oli ku fayiro y'oli omwana akomawo wano ku asatu kati naawe ogenda mujja ku ojja wano gundi ku asatu nga bamugamba agende ku prisoni bamuyingize munda era ne bamutwala ku asatu ne babakomyawo n'agamba kati ye tasibwangako okwogera ebigambo bitini ali awo bwe yajja olwasooka yagamba nti bannaa oyo byagamba simanyi naye aleeta obujulizi obulaga nga zinamubba kubanga simubbangako naye lwaba alina abajulizi nja kumusasula naye nze simubbangako naye njagala bujulizi ku olwo ne babazaayo ku luno netuteekamu gundi nga twagala kwenyumirira aveeyo kubanga embeera si nungi alwala alina complications mu kiseera kino kiri ne bagaana ne babazaayo omusajja oli n'ayogera ebigambo bingine batamuwa bail wali oyo mwali mufunya bamweyimirira ne bamuteekamu bail application yane olwo tebabibuuza kati juzi ku 12 lwali lwa bbalaza ne balaga kuteekayo ebiwandiiko gundi chiefu n'asaba kubanga gundi eyo eri wa chiefu gundi fayiro eri wa chief magistrate n'asaba buli kintu ne bawaayo empapulo nga bagenda kubeeyimirira nze ng'omusajja nti tebaali mu kkooti eri ennene baali mu ofiisi ya chiefu nga bali squeezed baali mu bantu batontono kati ono omusajja weyala mwenyininzi weyalaba nga chiefu akiriza ebiwandiiko biri bagenda kumaliriza bwe kintu ani yali agenda okumwimira gwe naani nze taaliko waliko mukulu wange ne siamaani ere siwani ebaali bagenda okumweyimirira n'oli omuvubuka ngaeriyo abagenda okumweyimirira kati ono omwami n'agamba yambu awo yatandika okukuba obwamasteeti ng'alaba kigenda kuggwa n'akuba obwama nnyo kati awo chiefu n'agamba ebintu bino
kati jamaa nayogera nagamba nti bwe muba wa bbeiro bagenda kulumuka bagenda kudduka guno omusango munene nnyo bwe mubata bagenda kuluka mupe omusango gwente musango munene oli naagamba nti bannaye nti nze olaba ne kupolisi nagenda nenzirayo ennaku ze bangamba kati wano wenyinza okuddukira sisobola kudduka nagamba nedda bagenda kudduka oluvannyuma ne bigaana omusango gwa omusango gwente guli bailebo ati ogwobutula simanyanga gundi yeiganga ne district kati omusango gwe kubente gulinga gundi gugenda mu high court gulinga gundi gulinga mada mada ya mbu ngeiganga district yoka bakikola bwe batyo ogwokitegeera kati ye n'agamba abano omusango munene simanyi biki bajja kudduka biki naye ate era nga mwami wange mukosefu era ne ku Tuesday baamutwala mu kulima yali afuzuddeyo n'agamba nali afudde nga ndaga omutima gunjagala kwata abasibe beeyo bakyalima balima nnyo nnyo yiga nga abasibe balima balima nnyo ebintu ebyo mbadde mmanyi baabijjawo ebyabasibe okulima balimira bantu oba balima mmere yaabwe ng'ettaka lya prison ebibeerako nti OC oba alina ennimiro ayinza okupangisa eno babatika ku bimotoka ne babatwala nga balima ku nnimiro ya bannanyini prison ezaabwe ku bwabwe ng'omusibe bw'abeera n'ennimiro ye n'atwa ng'omusirikale wa prison bw'abeera n'ennimiro ye n'atwala abasibe nga OC oba alina ennimiro ye kupangisa mayika azina mayika nga manyi bano we bagenda okulima naye nga balima ya OC si ya prisoni ya OC si ya prisoni kubanga awo tewali na ttaka etegeeza bafuna n'abantu ababawa ssente ne batwala abasibe balimeyo kirabika kati oba okiraba kati baaliyo ku kumi na bbiri nga kumi na bagiyita yiganga prisoni yiganga prisoni kati gwe lukyampala awo olwokumande nga kumi na bbiri bwe badda ebyo bwe byagaana nga bateeseemu n'obuwandiike bano abagenda okweyimira bazze mwalimu ne kiyamaani ng'agamba nze mbadde kukyala naye oyo omwami tabbangako mbadde nsaba kumweyimirira era nga buli ne bigaana ne tudda waka ne bangamba nti waliwo ekintu ekiriwo kinene nnyo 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 mu bantu bano tebasobola kubeeyimirira kati je nabadde awo nga ndaba bintawanya ndi waka buli kintu kintabuseeko abaana bange ndaba sibanyi nakumanya maama tokaaba neŋŋenda nengamba bakyetaaga nenewola ssente neŋŋenda owa ndabe nga nfuna looya abeere nga oba asobola okuyimirirawo kubanga musajja wange ebigambo bitini babateekaku musango gwa bubbi bubbi anti maama nenya esebo kati omusango gw'obubbi yeso looya agenda kuliira center because safety ogwo uba criminal is a criminal case criminal okitegeera so gubeera Uganda versus someone oli ya kati ha looya oyo simanyi mwamuwadde sente meka twabadde tuleseeyo era sente ezo iyo eya nagenzeko mu boxi nenzigyayo akasente ako million emu nenjimuwa waliwo eyabaddewo nangamba ka mwongereko na zino emitwalo kumi na ttaano zetwaleseeyo kati looya yabagambye ki kati bwe yagenze nga kifo ali mu kkooti nagamba tujja kumulaba ng'avuddeyo bwe yavuddeyo ne bagenda ne bagera naye ne bagamba tekijja kusoboka mujje wano ku mmande kati bo ne batugamba nti nga tetunaba kutuuka ku mmande twagala tulabe omukiifu ono buzibu ki obuli wakati awo buli kiseera obulemeesa bano abantu okugira ki okubeeyimirira kati wabadde kati olwaleero era n'essaawa zino badde ndi wano nga njagala ogenda eri bali batubuulire ebyavuddeyo ki ku mu ngeri yaabwe nga bo baabadde naye nebamubaabakugambye baalabye kiifudde eggulo after nga biwedde avudde eri ku Friday aha jo anti yabadde lwakutaano aha nga avuddeyo
kubaba angiva bangambia nga bakigone nti waliwo wetubeera wetuyinza okumusisinkana mama netwogera mu mama bakulimbye okitegeera nkitegeera sigamba nti no oleme kwesiga balooya bo naye balooya bantu bazibu nnyo akomeekerera nga akulidde obusente nga because lawyer bw'afuna omulimu agufuula nga lusuku lwayagala abiri lwayagala asatu lwayagala ekumi ate kati kumpereza kumi nkole ku faire eno ate mpereza kino tukole kino omuntu omwe yandibadde omutuufu okulaba yandibadde state because omulamuzi yenna takkiriza bantu bano kumutuukirira ebiseera ebisinga teriyo omuntu agenda kugamba mbu chiefu mbu lawyer yasisinkanye chiefu ne batandika okwogera oba ontegeera because beekengera jjukira abaamanyi nti nono lawyer avudde ku saidi eri asobola n'omu blackmailinga ate yakayingira mu musanga abadde taliimu balina sooka mu wafairo ajeetegereze alabe bwetambula bula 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 kati abalamuzi bano beekengera nti bw'abeera mu chambers zeeri bw'abanga avudde mu chambers n'ayingira omwo mu gundi eyo mu ofiisi ye omuntu asobola omutuukirira bano ba state oba abayambi be bakilaka bebayita bakilaka court clerk bebayitamu oli ng'ayina budiiru bwe babalamuzi bwe bayitamu ne bakola budiiru awo nga babukola mu kila ne bakilaka abaseti baani naye mmwe nga bannanyini musango kiba kizibu nnyo okutandika okwogeraganya nabo because bakimanyi musobola okuba mu recording musobola okuba mu blackmailing musobola okuba kiba kizibu okukutulaba nyini diiru ekyokubiri omusango ngere gye guli kuno nti state bw'agamba nti no omuntu bano tubakkiriza okweyimirirwa teri yasobola gaana kabeera mulamuzi tasobola gaana because state yali ku side ya government singa side ya mwegamba nange tubadde tusaba omulamuzi abantu baffe beyimirirwe ne state n'agamba anu tewali buzibu obasobola okweyimirirwa kati ne nanyini musango tasobola kiwakanya because nanyini musango okujjako nga nanyini musango yateekamu sente nyingi era kirabika naye mu byonna byonna kye njagala osooka okumanya ebyo nga biri awo omwana ngambye nti entenga tezinnaba kubeerawo nti omwami ono yalina akakuku n'ebbaawo bwebalinawo obutakkaanya bwabwe tekiri ku nte nedda anti ye oyo y'omwami oyo gwe babbako ente okusookera ddala nga akajja wano ku kyalo kuno yali ayagala kunfuna nga mukyala yali akukwana aha inaayagala nnyo nnyo antwale nze nga ndaba saagala mu musaayi gwange ndaba si yateekwa netubeerawo nnyo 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 kumbiranye era yali amaanyi netwala ekiseera n'agenda kewaka eyo maama n'amugobayo ng'ayagala ayite eri ne mugamba ng'obwedde oba ng'ayagala ayite mu bazadde maama naye yali nga agwengulidde naye ate ye maama kuba muntu ye alina obwongo n'amugamba sente zo Biden yatwala yo akatwalo n'amugamba ako sikikaagala era omutwalo kubanga wemba ngenda nyinza wemba kulaba nkalya n'ebazzukulu lunaku lumu sente zo sizaagala yatwala mutwalo wakayita emyaka nga 16 maama n'agamba mutwalo gumu yali amuwadde mutwalo nga bw'onagamba maama tukulabyeko onajjayo mutwalo maama n'agugaana ne bakomawo oba giri myaka nga 17 weyatyo naye ate olumu nga walubaze oba kuwano wenkoleranga n'agamba wangaana nga nze nti ebyo byaggwa ate kali byaki kati nendowooza nti oba omwami ono kati wano yafunirawo n'agamba oba muli n'alowooza nti kyembadde njagalize mbazi kwegamba yasigala n'obusungu obwo ku mutima n'asigala n'okumusajja munne n'agamba ono ye yanneemesa omukazi
okiraba itageza no oyo musajja yali akwana bukwanyi temwagenda wala yali ankwana nga ajjale nali mbeera naye nga nze simwangala gatubeerawo ngaomanyi abantu babebeerawo nga balimbaga n'ebyabwe naye munkomere n'akiraba nga ndowooza ona tewamulira ku busente bwe oli ono alina ekonomi mukono gawu aha era kyekyasinga okulaba na alabika nga alina sente naye ate tazikuwa bw'aba ayinza okuvaawo azaawo yeyogezayogeza ekinene nnyo aleseewo ttaano alese nnyo kakaaga Biden nze nembireka nenfuna ono kati simanyawo kyakola kubanga muzeeyi bagenda mumota kyonkyo basuubiza bagenda mumota kanjogere n'omuwala genda ku online naye kanjogere n'omuwala ngenda mubula kyetugenda okukola tofaayo kanjogere n'omuwala dena ogenda genda ku line agenda kugamba kale mama toddamu kaaba abaana angambye abaana oli ayina obbalabira muzeeyi kati taliiwo oli mukuzunga emmeeri bali mukusoma njayagala okunoonya kyekulya ekepresent tetuli na mmere omwana abuuzizaako nengamba wali akawunga akaliwo naye ate era katini abaana bange beekyaye tebali kusoma bali kubagoba obuseera obusinga tubeera tulya bya mukaveera ateekako akawunga ekira ataanu ng'omusajja alina okuyiiya naye bannaye bimmenya kitegeera kale kandaba ekyokukola mami taata nga alabe nga avaayo aya Alright, having said that, tugenda kukomawo, saagala kwogera bingi olwa sound ate ayonoonese. Forgot my country, ngenda kugezaako okulaba nti no taata ono tumuggyayo mu kkomera gy'ali because kiraga bye baamusibisa byonna bya mpuulu. Bintu biri awo. I love you so much. Respect, until next time.